School Pro Gen Media atemwa tu Essanyu libuganye Obuganda olw'ensonga nti waliwo ebifaananyi ebyasajja olunaku olw'eggulo ngate mwatu by'ebyomutanda nga biragira ddala nti omutanda yandibanga yakomyewo mu ggwanga erya Uganda era nga abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne batandika okuba esala n'okusanyukira waggulu n'okusambira emabega nga ejjanzi nga bagamba nti omutanda yandibanga ayingidde na ye mumbeera yemu waliwo abatandise okubuusabuusa bagamba nti ekituufu kiri nti ebyo ebifaananyi byandibanga byadda omutanda tannaba kubanga atereera bulungi wali mu ggwanga erya Bugirimaani gye baali bamutwala okusobola okubanga afuna obujjanjabi obw'ekirwadde ekyali kimubala embirizi naye nga essaawa zino fenga Progen Media twagala at least tugendere ku positivity tegere nti at least Bambi omutanda yandibanga ate yakomyewo mu ggwanga erya Uganda regardless of byonna ebigenda maaso naye ffe twagala at least kibeere kituufu kubanga n'emmengo tennavaayo kakasa bintu bino nti omutanda yakomyewo olw'ensonga nti bano bo bakola ebintu byabwe mu ngeri ya gadibe ngalye teri afaayo naye ng'ate bakimanyi bulungi nti bannayuganda betaga otegeera embeera omutanda gy'alimu era nga essaawa zino nkuleetedde update eno naawe otegeere ebituufu ebifa ku mutanda essaawa zino ebifaananyi byasaculeti nze naye nga ffenna tuyina essanyu waaba bituufu nga yakomyewo ate mwetu tujja kwebaza omutonzi naye ate era tuyina okusabira ddala omutanda abe nga kituufu yakomyewo ate nga mulamu bulungi Progen Media.